Yes, mu mawulire ge tulinawo nkuletedde by'otaategedde ku musajja mukulu oyo yasimatusa akabenje amanyiddwa nga Major General Sabiti Muzeyi yafunye akabenje ku luguudo lwe yabaddeko ng'ava ku kabaga akamu nga bw'ogenda okubiwulira nga bw'engenda okuba nga mbikutegeeza wabula nkuletedde by'otaategedde omusajja ono y'omu ku bannamagye abalina ranka ezikyasinze okubeereza waggulu mu magye g'eggwanga erya Uganda asaavinze mu bifo ebiwererako ddala era nga wakati wa 2018 ne 2020 omukulu ono yaliko DIGP oba kye tuyita Deputy Inspector General of Police era we yasavingira emirimu egyo ngenda kubulira ebyaliwo waliwo ne bannamagye banne bannabyakwerinda abaafuna obubenjera mu nkola yemu oba mu mbeera yemu wabula nga bwe nakugambye nti abasajja bano tebayigira ku nsobi zaabwe tebayigira ku bintu birala oba tebawuliriza bigambo ebya bannayuganda bye bazze nga boogera ku mbeera y'eggwanga engeri gyetambulamu ebyokwerinda embeera y'enguudo embi abasajja bano be bamu ku abo abasalawo betuyita ba police makers ababadde nga tebawuliriza mulanga ogw'abannayuganda oba oliawo abamaze ebbanga nga bakaabira embeera y'enguudo etali nnungi nnyo kakati wuliriza Major General Sabiti Muzeyi yabadde alina akabaga akamu kwe yabadde ava bw'atyo n'atuuka ku kitundu ekimu abasajja ababadde bavuga ente ku kimotoka ekyaloole bwe bato ne baba nga babadde balina okuyisa bo nga bavuga mu nvuga entuufu wabula kigambibwa nti General Sabiti Muzeyi yabadde avugisa kimama ate nga yabadde yeevuga yennyini era oluvannyuma lw'okuba nti embeera yaguddewo ekimotoka ky'ente yakiyingiridde bw'atyo olw'okuba nti yabadde yeewulira eryanyi n'emmotoka gyavuga y'amaanyi n'ayingirira ekimotoka ky'ente gwampuliriza tekyamulese bulungi nnyo emmotoka yaweddewo nga bw'ogirabe mu kifaananyi era nga bw'ogenda okulaba mu katambi wabula Major General ono abasajja balese helicopter y'amagye ne baba nga basobodde okumuddusa mu ddwaliro erimu e Kampala nga niwe twogerera wenkoledde akatambi kano akyagenda maaso n'okubeera ng'afuna obujjanjabi wabula kigambibwa nti ye yabadde yeevuga ekintu ekitakkirizika omusajja ono y'omu ku basajja abalina ranka ez'amaanyi mu magye ku ddaala lye abadde tasuubirwa kubeera ng'agenda kubanga yeevuga ayina okuba nga ayina amuvuga ayina okuba nga ayina n'omukuumi wabula kigambibwa yabadde yeevuga ng'alina akabaga kwava nga bw'ogenda obbitegeera naye ababadde ku siini baatutegeezezza nti omusajja ono yabadde avuga emmotoka mu nvuga etali nnyangu yadde dakiika n'emu. Eno yoleke omusajja kyatukoze omusajja kyatukoze eno yoleke omusajja kyatukoze eno yoleke omusajja kyatukoze kakati embeera eyo gy'olaba embeera yabadde mu kifo ekyo nga bw'engenda obbikutegeeza byonna eno gye bayita Red Zone TV Sebambulidde Patrick nze embeera emabegawo omuzindalo okubeera nga mbikutuusaako ennyonyi eyo gy'olaba ngenda kubulira n'ekika kyayo nnyonyi y'amagye mu kifo kya ambulance nga gwe munnayuganda mpuliriza abantu abasinga obungi bazze nga bafuna obubenje bazze nga bafuna embeera ezifaanana bwe ziti naye omusajja ono engeri gy'ali munnamagye mu kifo kya ambulance okumuleeta bamudduse ku ddwaliro eriri okumpi baleese military helicopter ne baba nga bamutisse ku nnyonyi ne bamuvuga mu bbanga ku sipiidi y'ekika ekyawaggulu nga bamuddusa mu ddwaliro anti munnaye ey'obulamu bwabwe buba bwa mugaso nnyo oba oliawo okusinga ku bannayuganda abalala wuliriza bamuvuze mu helikopita bwe bato ne bamuddusa kipayopayo okuva we yafunidde akabenje omukulu ono n'aba nga yaddusiddwa mu ddwaliro erimu mu kibuga Kampala era nga ne we twogerera wenkoledde akatambi kano akyagenda mu maaso n'okuba ng'afuna obujjanjabi. Kakati embeera bwetyo bwe yabadde seba wabadde basitula mukulu amanyiddwa nga Major General Sabiti Muzeyi jjukira sinnakutuusa ku nsonga akabenje kabaddewo katya bino byonna ogenda kubitegeera ojja kutya eno bagiyita Red Zone TV Sebambulidde Patrick mbeerangawo okubeera nga kutuusako updates kubanga guno twagwewa tulina okuwa amawulire obeere ng'ogategeera bulungi nnyo kakati wulira helikopita eyo
bagivuze kipayo nga bataasobola mu bw'omukulu era nga bw'okimanyi nti bannamagye abasajja bava mu bitongole by'ebyokwerinda batera kufiira mu ddwaliro limu ery'e Nakasero era njagala okutegeeza wenkoledde akatambi kano akyagenda maaso n'okuba nga anyiga ebiwundu akyagenda maaso n'okuba nga afuna obujjanjabi mu ddwaliro ery'e Nakasero tebasobola kumutwala Kiruddu tebasobola kumutwala Mulago tebasobola kumutwala Kawempe oba eddwaliro eddala lyonna kuba nkugambye we yafunidde akabenje mu kitundu ekyo wabaddewo amalwaliro naye tebasobodde kumutwalayo wabula baawaliriziddwa okubeera nga balina kumuvuga kipayo paka mu ddwaliro abanene mu bitongole by'okwerinda abanene mu gavumenti y'eggwanga erya Uganda gye bafunira obujjanjabi obuliawo abasinga n'obungi gye batera okufiira kakati mu ddwaliro ery'e Nakasero wenkoledde akatambi kano nga Meeja General Sabiti Muzeeyi omu ku balina oluganda ku famire ya General Yoweri Kaguta Museveni era bwenjogera ku Sabiti Muzeeyi kitegeeza ebiri mu State House omukulu ono ababimanyiko kubanga yakulirako n'akabinja akaamagye ka SFC wabula ate mu SFC mwennyene nga mulimu akabondo ngate kaka kabondo kakuuma General Yoweri Kaguta Museveni kakati wulire enjawulo weeri waliwo ejje erya Special Forces Command ejje eryo lyejje ery'enjawulo erifuna training ey'enjawulo era erikozesa ebyokulwanyisa eby'enjawulo ate nga nakyo kiwayi mu magye g'eggwanga erya Uganda People's Defence Forces newankubadde nga mu constitution akabinja ako tekabaddeemu kakati mu kabinja kennyini aka SFC ate era mulimu akabinja akalala nga nako kakyama ate era nga keekakulira SFC era nga mwabo mwe mulondebwa abakuuma oba babeera ku lusegere olwa General Yoweri Kaguta Museveni oba oliawo ne mutabani we kakati omukulu ono amanyiddwa nga General Sabiti Muzeeyi y'omu kwabo ababadde ab'oku lusegere nnyo era abaduumidde ku kabinja ako kenjogerako ak'omutawaana wetwogerera naye muntu nga ggwe ampuliriza oba nga nze akuweereza yafunye akabenje ng'ava ku kabaga akamu nga bw'ogenda okuwulira era akabenje kano olw'oluvannyuma lw'okuba nti yakafunye yatomeraganye n'ekimotoka ekyabadde kivuga ente abasajja babadde bavuga ente okusinziira ku babadde ku siini baatutegeeza nti bo babadde tebalina musango wabula omukulu ono yabadde avuga ng'avugisa ekimama avuga sipiidi ekika ekyawaggulu anti ye munaye munnamagye ate oba oliawo nga basobola okumuviira ewantu wonna omusajja yaliko deputy IGP oba deputy inspector general of police wakati wa 2018 ne 2019 nga kati wetwogerera abadde ayina ekitongole kyakulira nga bw'ogenda okuwulira kubanga ensonga ebadde tekyayogerwako wuliriza jjukira omusajja oyo omu amanyiddwa nga Meeja General Sabiti Muzeeyi omusajja ono y'omu kwabo abavunaanibwa nga n'emisango gye gikyagenda maaso n'okuba nga gikyawulirwa omusango ogumu kugimuvunaanibwa kuliko omusango ogwaloopebwa Honorable Zaake Francis Butebi omubaka akiikira abantu ba Mityana Municipality ku nsonga za Arua wuliriza bulungi nnyo wano wetulaga atanaba kubanga osubscribinga kikole kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko okwate kade aka notification kakuyambako okubeera omu kwabo abasooka okumanya buli we tuba tutaddeyo ate n'oba ng'omanyisibwa wuliriza Honorable Zaake Francis Butebi yatwala omusango guno gw'okumutulugunya mu bitundu bye ebyekyama n'ebitundu ebirala byonna oluvannyuma lwa saga eyali mu kibuga Arua gwagoberera mu mwaka gwa 2018 His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali agenze mu kibuga ekya Arua okukampeyiningirako omukulu amanyiddwa nga Kasiyano Wadiri ebintu ebyo bijjukira nkakasanga oba obadde otugoberera kigambibwa nti omukulu ono mukadde ako yali asaavinganga deputy IGP era ayina ebikolobero bye yakola nga ne wetwogerera byebimu ku ebyo ebikyamuyigga nkugambye bino ebikolwa bwe biti byebimu ku ebyo biviiriddeko bannayuganda b'obadde owulira era bw'obadde otandise okulaba nga batandise okuteekawo embeera abalinga abaserebulatinga abamu balinga bagamba kale ne waaba afudde n'ebirala bifaanana bwe bityo naye ebyo saagadde kubikuwa njagadde kuwa nsonga lwaki bannayuganda bafuna ebirowoozo bwe biti mu mwaka ogwa 2019 mwezi gwali gwa November ennaku z'omwezi nga 14 Honorable Zaake Francis Butebi yasuuwinga oba yatwala omukulu ono mu kkooti ku nsonga z'okubeera nti akabinja ka SFC kagezaako kubanga kamutokyalinga ku biragiro by'omukulu ono amanyiddwa nga Meeja General Sabiti Muzeeyi ku saga eya Arua jjukira saga eyaliwo Arua His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Honorable Zaake Francis Butebi baakubwa bubi nnyo kakati Zaake yagenda ku kitongole ekimanyiddwa nga International Anti-Torture Body mu ggwanga lya United States of America bwe yali agenza okufuna obujjanjabi jjukira Zaake baakubwa ne bagenda mu ggwanga lya America babe nga basobola okufuna obujjanjabi wamu ne president newankubadde ng'obunkenke bwali bungi nnyo mu ggwanga lya Uganda mu kaseera ako Zaake gye yasinziira n'agenda ku kitongole kino n'akirumba n'ategeeza nti bannange bannakitongole kino tubamanyi muli basajja balwanirizi ba ddembe ate mumanyi bulungi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga lya Uganda kaakati wulira nakugamba ejjukira olunaku lwajjo nakuwadde olutambi ng'ensonga za Joseph Kony mu ICC zaawunzise zitandise okwebbulukukira mu bakulu mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni kakati n'ensonga eno wandiwunzikanga nayo olina ekyenjawulo ky'ogiwulidde muwuliriza
okusinziira ku mukutu ogw'amawulire ogumanyiddwa nga PML Daily gwafulumya amawulire ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa Novemba 2019 nga bawandiika ekiwandiiko kino kyenjagala tuyitemu ffembi era njagala owulirize bulungi nnyo nga bwe tutambula eno gye bayita Red Zone TV nkugamba Honorable Zaake Francis Butebi atwala omukulu amanyiddwa nga Major General Sabiti Muzeyi mu kooti oba mu mbuga z'amateeka ku nsonga z'okumutulugunya akabinja ka SFC entulugunya gye kamutulugunya mu bitundu bya Arua. Wuliriza. Okusinziira ku mukutu ogumanyiddwa nga PML Daily omukutu guno nkugambye gwafulumya eggulire lino ennaku z'omwezi nga 14 mwezi gwa Novemba omwaka 2019. Wulira we bagamba Zaake sues Major General Sabiti Muzeyi SFC to International Anti-Torture Body in the United States over Arua saga. Honorable Zaake Francis Butebi yatwala munnamajono mu kooti era n'awawaabira n'ekitongole kya SFC ekitongole ekyandibadde kikuuma ddembe oba ekyandibadde kikuuma ye nga Munnayuganda yabatwala mu kooti oba mu nsonga za mu mbuga z'amateeka ku nsonga z'okumutulugunya ku ssaga eyali mu kibuga ekya Arua. His Excellency yali agenza okukampeiningira omukulu amanyiddwa nga Kasiyano Wadiri eyemboozi sijja kugibazaamu kakasanga mu abadde bagoberera bino byonna mu bimanyi naye kati njagala tutambule n'ekiwandiiko kino owulire ogenda kutya. Omukulu amanyiddwa nga General Sabiti Muzeyi ebintu bino bimukwatirako wa era lwaki abamu ku bannayuganda babadde batandise okujjayo ebigambo ebiserebulating. Wuliriza. Twali mu kibuga Washington DC eky'eggwanga lya United States of America ne batugamba Mityana Municipality Member of Parliament Honorable Francis Zaake Butebi has lodged a complaint of torture against the President's Special Forces Command SFC Elite Presidential Guards troops led by now Deputy Inspector General of Police Sabiti Muzeyi. Gano no genkusomera gafulumanga 14 November 2019 tuli mu 2025 ensonga zikomawo zitandika okuyigga abo bennyini abagenda maaso n'okubanga bazikola. Omusajja yasimattusa akabenje naye wulira ebyogerwa kati nti Zaake Francis Butebi yagenda n'atwala ekitongole kya SFC ekitongole ekivunanyizibwa kukuuma General Yoweri Kaguta Museveni n'ekitongole kiri ekyenjawulo kyenkugambye ekimanyiddwa nga Elite Presidential Guards ab'amagye aba SFC bagambibwa okuba nti be baatulugunya Honorable Zaake. Era bino byonna byakolebwa ng'omusajja ono amanyiddwa nga General Sabiti Muzeyi alinako kyamanyi. By then yali asavinga nga Deputy Inspector General of Police naye ate nga ne mu SFC alinayo emirandire era oboolyawo ng'alina ne command ezimu zagambibwa okuba nti yali azikola. The complaint was lodged at the Torture Abolition and Survivors Support Coalition TASSC International in Washington DC on November 13th. Amawulire gano gaafuluma nga wakayite saawa mbale nga Zaake mu ggwanga lya United States of America mu kibuga Washington District of Columbia ekikulu eky'eggwanga lya America ng'amaze okuteekayo ensonga eno yagiteekayo nga 13 omwezi ogwa November 2019 eggulire ntulifulumya ng'ennaku z'omwezi 14 enkeera nga wakayite saawa mbale nga bwe nkugambye kakati wulira. Zaake's complaint is related to his ordeal in Arua more than a year ago when he almost lost his life at the hands of SFC soldiers who allegedly tortured him and the Chaddondo MP, then His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine, and left them for dead on August 13th ahead of the Arua Municipality by-election. Wanono we tugenda njagala owulirizeewo nnyo naddala gw'atambula sinnakutwala ku nsonga za musajja amanyiddwa nga General Sabiti Muzeyi. Njagala ngenda omukuwa omutegeere bulungi nnyo omusajja yasurvivinze akabenje ng'omaze okutegeera ebimu ku ebyo ebibadde bireetera bannayuganda oboolyawo okutandika okuteekawo embeera y'okwagala okuserebulatinga singa omuntu anaaba afudde. Wuliriza nti ng'ennaku z'omwezi 13 ogw'omunana 2018 His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne Zaake Francis Butebi baali bagenze mu ggwanga baali bagenze mu kibuga ekya Arua okulaba nga bakampeiningira omukulu amanyiddwa nga Kasiyano Wadiri mu kalulu akaaliyo Arua by-election. Kakati abasajja ba SFC baatulugunya Honorable Zaake Francis Butebi wamu ne mukama we His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga babatulugunya ku nsonga ezagambwa mbu baakuba ejjinja emmotoka etayitamu masasi ate bo ne bagikuba ejjinja ne ligiyitamu ebifaananyi nga we wabiraba eyo sijja kuddayo era sijja kubikuwa. Nkuleetedde ekiwandiiko kyenjagala tutambuliremu then oluvannyuma nkuwe ku musajja amanyiddwa nga Major General Sabiti Muzeyi asurvivinze akabenje. Bino byonna bitambudde bitya? Zaake says that instead they continue committing more crimes with impunity against taxpayers. Zaake yategeeza nti bano newankubadde tubaloopa
newankubadde balinako bye balaba ekyamazima bagenda maaso n'okukola ebikolwa eby'obutujju bagenda maaso n'okubaako ebikolobero bye bakola eri munnayuganda newankubadde nga bakimanyi bulungi nnyo nti oba oliawo bye bakola si bituufu babikola with impunity against taxpayers nga bakimanyi bulungi nnyo tolina gyona abaloopa bakudaala balangira batulugunya byonna babikola nga tebafuddeyo tebaagala kumanya njagala kukulaga lwaki abamu ku bannayuganda babadde batandise okuserebulatinga oba oliawo nga balowooza nti Major General Sabiti Muzeeyi ayinza obutadda ngulu newankubadde omusajja yazze engulu nze nkuwa kiriwo ekitongole kino International Torture Abolition and Survivors Support Coalition kyekimu ku bitongole bibadde birwanirira eddembe ly'obuntu okwetolola ensi yonna kakati wano tuvuddewo njagala kutwala mpola omukutu gwa Red Zone TV bw'oba tonaba kubanga osubscribinga kikole ebyo bye bimu ku bintu ebireetedde bannayuganda okubeera nga baagala okuserebulatinga singa abantu bano baba bafudde abantu abafaanana bwe bati bazze bakola ebintu bingi nga bannayuganda obuliawo tebibasanyusa wabula nga tebalina kyakukola bakulinda lw'ofuddo balwe bakubise embeera neesooka okuviirayo bannayuganda nga batandise okulaga kala zaabwe entuufu era naddala abamu ku bantu bano ngenda kukuwa n'akatambi ka Balamu wano wenjagala okugattirawo Balamu owulirize bulungi nnyo ebigambo bya Balamu ojje mu comment section ombuulire bannayuganda bwe baserebulatinga nga abantu bano bafudde olowooza ensonga eno lwaki ate baba babavunaana kati nga sinakuwa bya Balamu kansooke nkuwa engeri akabenje gye kaguddewo omusajja yasavayivinze akabenje omusajja yavugisizza ekimama omusajja yayingiridde loole eyabadde evuga ente okumanya abasajja bano balina amaanyi era bageewulira emmotoka eyabadde etisse ente omusajja ng'ali mu mmotoka ng'ate munnamagye ali ku ranka eyawaggulu ate nga yeyeevuga nga tafuddeyo ku speedi kijavugisa kati kankunnyonnyola akabenje kabaddewo katyawuliriza akabenje kano akatuusizza omusajja ono okubanga survivinga balyoke bamutikkire mu helikopita bamutwale mu ddwaliro erimu mu kibuga Kampala wulira engeri gye byabadde General Sabiti Muzeeyi yabadde alina akabaga akamu kaavaako olunaku lwabadde lwa Saturday olwajjo mu kiro ekikesizza olunaku olwaleero omukulu ono Sabiti Muzeeyi accident eno yagifunya atya yabadde atuuse mu bitundu by'e Lwengo district y'e Lwengo kakati wano owulirizaawo nnyo omusajja ono mu magye ag'eggwanga we twogerera akola nga Deputy Chief Executive Officer ow'ekitongole kimanyiddwa nga National Enterprise Corporation ekitongole kino oyinza okuba badde tokimanyi kakati wuliriza abamu babadde balina endowooza nti omusajja ono oba oliawo baamuwummuza engeri gy'abadde takyawulikika omusajja ono akyali mu magye nga bwe nakugambye alina oluganda ku General Yoweri Kaguta Museveni yakulira oba amyuka akulira ekitongole kimanyiddwa nga National Enterprise Corporation ekitongole kino gwe atakimanyi kyekivunaanyizibwa ku kyetuyita financial arm of the army kyetuyita military budget yozza owuliriza njagala otegeere omusajja ono teyandigudde kabenje akulira kyetuyita National Enterprise Corporation the financial arm of the Uganda People's Defence Forces sente zonna ezisipendingibwa mu magye g'eggwanga erya Uganda oba kugulira bamagye emmere oba kugula bimotoka birwanyi oba kugula tiya gas na biki omusajja ono yakulira essente ezisaasaanyizibwa mu magye emmotoka gye yabadde avuga simanyi oba yabadde yagulwa ku ssente ezo oba emmotoka yabadde erikooki naye yabadde yeevuga yabadde atuuse mu district y'e Lwengo ng'ali ku luguudo oluva Embalala oludda e Kampala eyo highway wabula we yatuuse yasanze ekimotoka ky'ente abayana be bayita abayana abasajja abavuga mmotoka yaabwe batwala nte zaabwe bagenda Kampala omusajja ono olw'okuba w'amaanyi nnyo ye n'agenda maaso n'okuba nga oba yabadde ayagala kuyisa oba yabadde ayagala kubakola atya saategedde naye okusinziira ku baabaddewo baatutegeezezza nti yayingiridde ekimotoka ky'ente nga takitidde namu oba yabadde amanyi y'engeri gy'ali munnamagye y'ekyuma tajja kunuubuka saategedde naye abaabaddewo ba eyewitnesses baatutegeeza nti omusajja yayingiridde ekimotoka ky'amagye awatali kutya nsonga yonna kakati wuliriza Major General Sabiti Muzeeyi, the Deputy Chief Executive Officer of the National Enterprise Corporation, the financial arm of the army, was airlifted to Kampala on Saturday after being involved in a serious road accident in Lwengo district along the Mbarara-Kampala highway. Nga bwe nkugambye yabadde Lwengo ava Mbarara adda Kampala yabadde ava ku kabaga akamu jukira wale lunaku lwa mukaaga. The accident reportedly happened at the former Deputy Inspector General of Police was travelling back from a marriage ceremony in Mbarara yabadde ava na ku mukolo gwa kuwasa. Kati kigambibwa oluvannyuma lw'okukrashinga n'ekimotoka ky'ente mu mmotoka omwo yabaddemu ne mukyala we ogenda kutya mukyala we yabadde ki omusajja yabadde yeevugana mukazi we adda Kampala ava Mbarara ku mbaga
bwatyo yabadde amaze okubanga yeesanya. Wuliriza, his vehicle was left mangled beyond recognition after being involved in a crash with a car carrying cattle, prompting immediate evacuation by the security and medical team. Abasajja bano bakola dentegeka nti yo lwakoze akabenje bino bye mugamba nti ambulance tuli okumpi gyetutaase, kigambibwa nti omusajja balese security ebyokwerinda byonna ebyekika ekya waggulu era mwe mwagide ne helicopter nga bwe wagirabye ng'ate mulimu ne kye bayita medical teams ez'enjawulo ate ez'omutawaana ennyo ne ziba nga zasobodde okumutaasa asobole okuba nga addukawo. Nkugambye mwabaddemu mukyala we. Sabiti's wife was also involved in the accident whose cause is yet to be determined. Wuliriza gwe abadde agoberera omusango guno alumiriddwa jeno okufuna akabenje. Njagala ogende mu comment section omusaasire naawe abadde agamba nti teyandiwonye wano. Wulirizaawo nnyo era nga naawe bw'okingamba mu comment section abamu nja bagobayo. Wuliriza, kigambibwa nti mukazi wa Jeno Sabiti Muzeeyi ye embeera ye tennaba kubanga emanyika. Oyinza okuba otegedde nti Sabiti Muzeeyi yasimattuse akabenje, wabula ate ye mukazi we kigambibwa tetunnaba na kutegeera oba mulamu oba si mulamu, tetunnaba kutegeera oba yakutuse magulu oba yafudde. Ebyo byonna tetunnaba kubitegeera, naye nga bombi baatwaliddwa mu helikopita eyo eyabaddemu abasawo abakugu. Abasawo bano oba oliawo nga balina ku payroll ey'omukulu ono. Wuliriza, witnesses said a military helicopter was dispatched to airlift the General from the crash scene, underscoring the urgency of his condition. Ababaddewo bagamba nti Major General Sabiti Muzeeyi olwafunye akabenje essimu yakubiddwemu, ambulance ne zijja okwagidde ne helicopter eyo gy'olaba ey'amagye ne baba nga bamuvuze mu nnyonyi kipayopayo ne bamutwala mu ddwaliro eririmu ery'Ennakasero mu kibuga Kampala. Nga bwe nkugambye nti gano ge malwaliro agalamanyiddwa gajjanjaba abasajja b'amagye, abasajja abava mu bitongole ebyokwerinda, era bangi mu malwaliro gano gye bafiira. Bannayuganda bangi balina endowooza nti oba oliawo engeri gyali nti y'omu kubafuga eggwanga, y'omu kwaba babafuga, y'omu kwaba bazze bakola nga bwe nkugambye nti Honorable Zaake Francis Butebi omusajja ono yamuloopako ku musango gw'okumutulugunya newankubadde tewali kyamaanyi kyakolebwa. Kakati wuliriza, bannayuganda bangi balabiddwako era obutambi nja kubukuwa waggulu awo ogenda kubulaba. Bannayuganda bangi balabiddwako nga bagezaako okuserebulatinga okufa kw'omusajja ono. Era singa Jeno Sabiti Muzeeyi yafudde, wetwogera olunaku lwali lwandibadde owulira obutambi nga mutwalo mulamba nga bali mu kuserebulatinga, naye kiki ekiviirako abasajja bano okubeera nga bwe bafa bannayuganda babaserebulatinga. Kakati wulira, kansooke nkutwale omu ku bakungu ab'amaanyi mu gavumenti ya NRM ng'ono na minisita ayina ebigambo byazaayogera okukakkanya, okuvvoola oba oliawo n'okuteeka wansi abamu ku bantu naddala abavuganya gavumenti yaabwe. Ono gw'olaba ye minisita w'ensonga z'abavubuka n'abaana mu gavumenti ya Jeno Yoweri Kaguta Museveni. Wabula ng'ekisinga okwewuunyisa ate musajja mukulu asukka ku myaka gy'ekivubuka aliko ebigambo byenjagala owulira obulungi ennyo wano ku mukutu gwa Red Zone TV. Ebigambo ebimu ku bino era byogenda okuwulira omukulu ono byayogera bye biviirako bannayuganda okuserebulatinga ng'abantu bano bafudde. Wuliriza ebigambo bya Balamu, nze gye nkuleetere bannamagye abazze bafa, abasajja b'ebyokwerinda abazze bafa oba abazze bafuna obubenje obwefaananyiriza buno, naye nga kirabise ng'abasajja bano baleka tebayigira ku nsobi zaabwe. Wuliriza ebigambo bya Balamu ebigenda okuleetera munnayuganda okuserebulatinga singa Balamu ono n'abavudde mu bulamu bw'ensi. Wuliriza. Paredi z'amagye nti olina okufuna olukusa n'ogenda mu kifo ekiri gazetted nti oba Kololo oba Kyankwanzi n'okola paredi, naye kati gwe obanga oli Kadingo ne weefuula omusirikale ng'oyita mu mukulembeze wo ng'akola settlement egamba leero mwambale bino ebya redi, nkya mujja kwambala ebiwombola, obuddako mujja kutwala obuyinza. Ggwanga nga lirina obukulembeze obulifuga, ggwanga ki erigenda okukkiriza ebikolwa ebyo? Nyala kukubuulira ekirala, gavumenti eno egumiikiriza. Waliwo munnamawulire omu bamuyita Mufumbiro owa National Unity Platform, yavuma General Mulamba omukyalo omukulu maama waffe jjajja waffe n'amugamba kale kino ekitazaalangako. Kwegamba n'ovuma omuntu omukulu n'omujolonga n'omuteeka ku ttaka tebamukwata bamuleka, naye bagenda okukwata ng'olina omusango gw'ozizza. Kyova olaba be bakwata babatwala mu kooti. Oba tolina musango funa bapuliidabo ku kirungi ebibiina NRM erina balooya, National Unity Platform erina balooya, buli omu alina balooya. Kino ekyokumenya amateeka tekiri mu bannabyabufuzi abavuganya gavumenti bokka. Naffe abatavuganya gavumenti tumenya amateeka. So nkubiriza abavubuka balekera beewale okumenya amateeka okukwatibwa.
womenya amateeka regardless oba gwani oba gwe Baluga Bala Mwateni bajja kukwata. So olina okwewala okubutamenya amateeka okugondera gavumenti eriko gavumenti ojo oyagala ejjeeyo mu future ekusange ng'oli mulamu. So kibi baba bakwata bubi nkivumirira singa baba bakwasa bubi ne baba bakwase professional ne bakuteeka mu motoka yaabwe bulungi n'otuula ne bakuvugako ne bakutusoka nga olaba oli omwana omuyimbi ow'enakawa meya ow'enakawa Mwami Nubianli nga tebakukubye ekirungi ne bakwata ne bakutwala mu kooti mu ssaawa 48 tewali teeka gavumenti lyebemenye. Omuntu abeera innocent paka nga gavumenti oba kooti ngesazeewo nti ono ali guilty. Gavumenti kooti oba tenasalawo gavumenti erina kukwata kooti gyagamba nti talina musango era bajja kusumulula. So nsaasidde nnyo abo bonna bakwatiddwa awo ne baleka abaana kubanga abaana be bakama bange nga basigala nga tewali abalabira bajja kunyongerako ekizibu ekirala. Ne twewala okumenya amateeka nti bakuba tulina abaana tetumenya amateeka tukuume abaana baffe tubeeremu tuwe gavumenti ekitiibwa tuwe amateeka ekitiibwa bwe tunakozesa olulimi olubi nga tunoonya obululu n'ojja kuba mu press conference kubanga oyagala kusanyusa abantu n'oyogera by'osanze twandibadde tubyewala ffenna. Tewali yanemerera abasigalayo basigalayo nga kyeyagalire bali 32 ababiri ne babuwa beyiro 23 ne bawuliriza strategic guidance yange wanasaba president ab'ekisonyiwo basabe emisango gye babavunaana gikole ki giveewo nangamba sijja kuvaawo babasalire bamala obasalira ne basaba pardon eya president ekiri mu mateeka bwe basaba pardon kuba bakkiriza nti emisango twagizizza nze nga siri nayo nze siri munamateeka nali Kampala mbeera ntinda. So ne bakkiriza emisango gyabwe ne babawozesa ne babasalira ne mpandika ebbaluwa ne tugenda ne tubajjayo muko ky'okumpa ekimuli ekingamba nti weebale nnyo badduka kavula abamu 3 ku bo nagamba ono yatukase yakoze kino nakino mubamuyita Sami nti yatukase nenewunya abantu baagala ki omuntu abayamba yaliwa. So abazadde abamu abankubira nga basanyufu nabayamba bano abavuka balinga 6 abo bayita bampaji Kiwaga bo bagamba otusonyiwa otya tetulina musango tubikane tumamirike tugende mu maaso. So bo bali mu kooti era babeera beewozaako kati zisobola kuyingira mu musango gw'omuntu atalina musango nyingiramu ogwo gw'abalina omusango abakkiriza ensobi zaabwe. So abazadde bonna siri minisita wakujjayo basibe ne minisita wakukola mirimu emirala gyonna naye n'abasibe kinkakatako ng'omuntu alina obuntu bulamu okubayamba abo kwabo abasigalayo abajeema tebajja wange kunsaba kubayamba bagende mu kooti babasalire oba basinga emisango gavumenti ebaliyirire. Kale ebyo by'owulidde bigambo byayogeddwa minisita abyogedde ndowooza owulidde ku nsonga ya Wayiso Mufumbiro amuyise munnamawulire nti yavuma General Nalweyiso naye nga mu bigambo Wayiso Mufumbiro babadde ayogera oba byazze ng'ayogera ng'amyuka omwogezi w'ekibiina kya NUP Wayiso Mufumbiro siwuliranga era akatambi nkanoonyeza mbadde njagala kabapula eyingira wano ng'ayisa amaaso oba ng'avuma okusinziira ku minisita ow'abavubuka newankubadde ng'ate yasukka emyaka gy'ekivubuka. Kakati bino byonna nga bigenda mu maaso Alex Wayiso Mufumbiro ali mabega wa mitayimbwa kyokka ng'ate omusango gwe bamuvunaana Bala mwagambye omusango oguvunaanibwa Alex Wayiso Mufumbiro musango gwa kuvuma na kukakkanya simanya na bikinga bwabyogedde naye ate mu kooti y'e Kawempe twalabye nga Wayiso Mufumbiro bamutaddeko musango gwa parade eyakubibwa ku kitebe ekya National Unity Platform kyokka ate era mu ngeri y'emu nga tukimanyi bulungi nnyo ffennanze naawe ampuliriza nti Wayiso Mufumbiro ate ku parade eyo teyagiriiko era ku lunaku olwo teyalabikako yadde ku ddakiika eyo y'emu parade eno we yabeererawo. Kakati wuliriza ebimu ku bigambo ebizze byogerebwa ngenda kukuleetera obubenje obuzze bubaawo abasajja bano ab'amagye bazze bafa abamu ku bakungu bazze bafa wabula amaloboozi g'Abannayuganda agabadde googerebwa ku nsonga ezifaanana bwe ziti amaloboozi gabadde gasaffocatingibwa era nga n'abamu Bannayuganda babadde bakubira omulanga nti muveeyo mwogere ku nsonga zino. Bannayuganda beewunyiza nnyo okulaba ng'omuntu omu avuddeyo n'ayogera nga bw'ogenda okuwulira mu katambi kankuzeeko emabega gye buvuddeko twakuwadde amawulire nga waliwo munnamagye eyakwatiddwa James Birungi ku nsonga za bomu ezizze zitegebwa. Wuliriza bulungi nnyo era wano wulirizawo nnyo. James Birungi ku mukuto gwa Radio TV bwangu badde otugoberera nkakasanga byenjogerako bitegera bulungi. Gye buvuddeko abasajja baamuvubye
era ne bamuteeka emabega w'emitayimbwa nga kigambibwa nti y'omu ku babadde batega bbomu mu Kampala naye bbomu zino zibadde zittiramu abaana ba Uganda abatalina musango. Era ebigambo bino ne Katikkiro wa Buganda yabyogeddeko jeno oyo abadde asaavinga mu magye ge gamu Sabbiiti Muzeeyi g'asaavingamu. Kyokka bino byonna bigenda mu maaso embeera esigala yeemu era ojja kuwulira ebirala nga bitambula. Sooka owulize ebigambo bya Katikkiro nzije tubeere nga tweyongerayo. Mwawulidde abanene mu magye be baakutte bagamba waliyo bbomu ezitulika nga balimba. Natunuulira akatambi ak'omukyala gwe baagamba nti yali babayita batya bano babayita batya bano abeetulisiza abutujju. Omukyala baamuyita mutujju ku lunaku lw'abajulizi. Akatambi mwakalabako? Nze simanyi byakwerinda naye nga nakatunuulira ne kansobera. Oba oli wategedde nti mutujju lwaki omulinda okutuula ku pikipiki? Mukwatira awo w'otegeeredde. Ate omulinda otya? Alinnya pikipiki. Nti kaalinnya pikipiki mmutulise. Lwaki tomukwata n'omugyako obujulizi? Ate namutulisa. Nze ng'atali wa byakwerinda byansobera. Temwabiwulidde? Nguzi. Kakati ndowooza owulidde ebituli. Katikkiro naye yennyini nga yeegasse ku bannayuganda gwampuliriza n'awazze nga akuba omulanga nti ebintu bingi ebibadde bibeerawo. Kakati abakulu bano Meeja General Sabbiiti Muzeeyi ne banne balina bingi nnyo bye bamanyi. Era njagala okutegeeza kano akabenje akagudde ku Sabbiiti Muzeeyi si ke kabenje akasoose. Obubenje bungi obuzze bubeerawo ku bannamagye era bannayuganda ne balabika nga bo oba oli abo bandi celebrations okufa kw'abantu bano. Naye ate era ojja kuwulira omusajja olunaavaayo ajja kwogera bingi nnyo. Mpiseeyiseeko mu mawulire ge tuzze nga tukola. Nenjagala nkuzzeeko emabega abamu ku bannamagye abazze bafa ogenda kutya. Enfa y'abannamagye ababadde bafiira mu bubenje bungi bubadde busigadde buleka ebibuuzo bingi nnyo naddala eri abo ab'obuyinza batwala eggwanga erya Uganda. Ngenda kuzzaako emabega ogenda kutya. Mukutu gwa Red Zone TV weebale kubanga okyagoberera gwatambula naffe. Atanaba kubanga otegattako kikole oleme kubaako nsonga yonna gy'omiisinga. Nze nkuwa amawulire ne nkuweerako ne reference ate ne nkuwa ne ku byafaayo. Ennaku z'omwezi nga 14 omwezi gwali gwa mwenda omwaka 2024 gye buvuddeko. Ba senior officers babiri abamagye g'eggwanga erya Uganda People's Defence Forces wuliriza bulungi nnyo okuli amanyiddwa nga Brigadier General Fred Twinamasiko ne Brigadier General retired Frank Katende Kyambadde. Bano babiri baafiira mu kabenje era nga kabenje ako kaagwawo mu bitundu ebyo nga bwe nkugambye. Wano kigambibwa nti baali bava Masaka nga badda Kampala. Akabenje ne kagwawo. Bannamagye babiri aba Uganda People's Defence Forces tebasobola kubeera nga balutonda wabula bannayuganda baalabikako ng'ebibuuzo byali bingi nnyo ebyebuuzibwa ku nsonga eno. Brigadier General Fred Twinamasiko ne munne abaali bafiiridde mu kabenje mukadde ako ebibuuzo byali bingi newankubadde ng'ebibuuzo byali